Olunaku lw'eggulo Uganda yegasse ku nsi yonna okuza olunaku lw'abakozi olubeerawo nga buli lumu omwezi ogw'okutaano. Emikolo gino gyayindidde mu disitulikiti y'e Namutumba era ng'omugenyi omukulu yabadde omukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Your Excellency. Olwaleero ekibiina kya DP nga kikulembeddwamu atwala ekibiina kya Uganda Young Democrats Ismail Chiria kitegeereza nga bwe kitali kisanyufu n'enkuza y'olunaku olw'abakozi nga bibakuza tebabimanyi. Ismail ategeezezza nga bwe bali abennyamivu eri gavumenti okuvaayo okukuza olunaku luno kyokka ng'emisala gy'abakozi tegisasulwa. Kyalo nnyo ekya Minisita Charles Engola naye ate twagala okuvumirira gavumenti nti ekikolwa kino kiviiridde ddala kumwe okutagala kusasula bakozi. Kati kino kituweera ddala enkizo okugamba nti olunaku lw'abakozi tetulina makulu mu Uganda kubanga abakozi tebali kusasulwa naddala bano abaserikale. Kiri ategeezezza nti mu kiseera kino ng'abasawo baavaayo ne beekalakasa gye buvuddeko olw'omusaala gwabwe ne bakwatibwa kyokka yu gavumenti eri mu okuza lunaku lw'abakozi nga bo tewali abataasa wabula okukwatibwa poliisi. Abasawo babadde beekalakasa naye tewali labor union y'amaanyi esobodde kuvaayo kubayambako. So n'olw'ensonga eyo tusaba gavumenti ekkirize labor union zizino zetengerere. Ono asabye gavumenti okuleka ebitongole bino byetongole bikole emirimu gyabyo kuba balwanirira ddembe lyabwe. Mu ngeri y'emu ono avumiridde ekikolwa ky'abasirikale okukwatanga abantu abakuba enkuŋŋaana gamba ng'ababaka ba paalamenti abakyala kyokka nga waliwo be batakwatako nga bakuba ezajja n'omuhoozi n'oza omukulembeze w'eggwanga. Okuba omulanga gavumenti nga tubasaba mu nsonga ey'abakozi mukkirize labor unions zetongole okusobola okuchallenginga ensonga poliisi gy'eri kwasaganyamu ensonga zaabwe naddala bano abakyala. Twagala okubira omulanga naddala poliisi y'eggwanga nti tuleme kubeera bannabyabufuzi. Tulina enkuŋŋaana nyingi ezigenda mu maaso ezimu za mutabani wa mukulembeze wa ggwanga zigenda mu maaso tulaba omukuba ku mukono. Tulaba ezimu eza jjajja waffe Yoweri Kaguta Museveni nazo zigenda mu maaso tewali amukuba ku mukono. Katwagala okwebuuza nga opposition njawulo ki eri mu nkuŋŋaana ezo n'ezaffe eza opposition. Kirya era yennyamidde olw'okubeera nga mu ggwanga ng'obukuumi tebumala nga kino we kijjidde ng'enkya ya leero Minisita omubeezi ow'eggwanga n'enkolagana y'amakolero attiddwa omukuumi we mu maka g'ekyanja. Ono agamba nti yennyamiza okubeera ng'abantu be baali bagamba nti basasulwa ate kati be bali mu kutta abantu. Kirya wano asabidde gavumenti ko n'abakozi okusobola okulaba nga basasula abakuumi bano kuba be bawaniridde obulamu bwabwe. Okubira omulanga abo bonna baminisita abakuumibwa abasirikale bano ab'emmundu nti omulimu muleme kugulekera gavumenti kubanga gavumenti terina wiiru yonna yakusobola kuyamba bano bakozi oba terina wiiru yakusobola kusasula bakozi mu tayimu oba mu kiseera. N'olw'ensonga eyo tubasaba baminisita mwenna bw'obanga olina omukuumi yenna akwate emmundu oyo omukuumi yakwatiridde obulamu bwo kwata ku miliyoni zo 47 kwata nzofuna omwezi omwaka yadde 5 newagaba 3. Lawrence Nabbale, Delta TV, Amasukulumu.